bakulamuseeko ate oluvannyuma we tujja okusinziira tulandage. Bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man walah. Allah ta'ala fi kitab al-aziz, rabbana inni askantu min dhurriyatin biwadin ghayri dhi zar'in inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan min an-nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Mwenabe bitibwa nga bulijjo abeekuumira ku Pal FM, mukkirize tubeere nga tubalamusa n'ekiramuso nga kigamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abali wano ng'omuteesesi wa program Bwana Kasekende wabategeeza yeffe aba Star Life Herbal Clinic abali ku mpero za Pal FM, amannya Dr. Abdulwahab Mulumba wamu ne Dr. Kizito okuva mu Star Life Herbal Clinic. Tutegeezebwa nga bulijjo Star Life Herbal Clinic tusangibwa mu paaka empya ku mmotoka z'Egombe Kibibi. Wenna gy'oba oviiridde yingira mu paaka empya. Bw'oyingira mu paaka empya buuza emmotoka z'Egombe Kibibi weesimba, bw'otuukawo ojja tutunda waggulu, tuli waggulu ku fula esooka. Bw'ofuna okubuzibwabuzibwa tukwegayiridde beera ng'oyita ku ssimu zaffe, insha Allah tujja kubeera nga tukuwa endagiro entuufu. Essimu koyita ennamba esooka, tusawo wenna gy'oli beera ng'onootinga ennamba za Star Life Herbal Clinic. Ennamba esooka eri 0703 56 69 23 0703 56 69 23 oba 0773 32 33 25 0773 32 33 25. Essimu y'okumeza koyita bw'otukubira nga essimu zaffe ziri bize n'emirimu gy'eddwali tukusaba beera ng'oyita ku ssimu y'okumeza insha Allah tujja kubeera nga tukufuna mu bwangu ddala. Essimu y'okumeza koyita eri 0758 33 666 nga bulijjo yeffe aba Star Life Herbal Clinic. Bwana Kasekende kkiriza tutegeeze eggwanga ti Star Life Herbal Clinic tukola oba tugula okuva ku Mande paka ku lunaku olw'omukaaga okuva ssaawa 12 ez'okumakya paka ssaawa emu ey'ekawungeezi nga tumaze okusala salatu al-maghrib. Kkiriza mukama wange Bwana Kasekende era mu ngeri y'emu bwe tuba nga tuzze wano ku mpero za Pal FM tusobola kubeera nga tusabira ku balwadde baffe bonna bonna abalina okusoomoza okw'enjawulo mukkirize tubeere nga tumaidwa egamba la ba'asa tahurun insha Allah, la ba'asa tahurun insha Allah. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala mwena abakosefu nabo bonna abalina okulumizibwa okw'enjawulo Allah abeere nga abawa shifa, Allah abeere nga abawa obulamu bulungi. Era mukkirize tubeere nga tukubagiza mwenna abafiddeko abagala bammwe n'ebigambo ebirungi ebigamba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuwaba Allah subhanahu wa ta'ala era gye tugenda okubeera nga tuddizibwa ekiseera bwe kinakituuse. Bwana Kasekende bw'oba otandika program okonye ku ky'abaana engeri gye bali mu luwummula si bwe kiri? Batandise okukomawo. Okuwummula kw'abaana kitegeeza ebintu bingi maka gaffe Bwana Kasekende. Bwe tujja wano ddala nga holidays zitandise tukubiriza abazadde mwenna okubeera nga tukubiriza abaana babeere nga basalako ko nga bakomyewo okuva mu luwummula nga bakomyewo okuva ku masomero gaabwe. Kiba kya buvunaanyizibwa omuzadde wenna n'ozuukusa omwana n'abeera ng'asaala. Bw'oba ng'ozeeyo kawungeezi tukubiriza abazadde mwenna tubeere abaana nga tubabuuza esswala ddala oba basadde. Bw'oba naba nga basadde Allah subhanahu wa ta'ala amaka gaffe wamu n'ennyumba zaffe Allah ajja kubeera ng'aziteekamu omukisa. Bwe mbadde ntandika wano bwe mbadde ntandika program Bwana Kasekende nsomye etteeka mu suratu Ibrahim Quran nga Allah yali ng'ayogera ku Ibrahim ne mutabani wa Ismail alayhi salam. Allah tugamba nti rabbana inni askantu min dhurriyatin biwadin ghayri dhi zar'in inda baytika al-muharram. Ibrahim yakwata mutabani wa Ismaila ne bagenda mu kifo ekyenjawulo era mu bintu byonna byasaba Allah yagamba rabbana wazima Allah rabbana inni askantu min dhurriyatin
bwe yamirizawo esswala yasaba Allah subhanahu wa ta'ala Allah abeere nga amugondera esswala ne mutabani wa Ismail alayhi salam bwe bakikola Allah subhanahu wa ta'ala yabagondeza Allah n'abeera nga abagabirira olw'esswala gye bayimirizaawo nabwe kitaba bazadde mwenna tubakubiriza bannange tubeere nga tukubiriza abaana baffe wamu n'abantu baffe bonna bwe tuwangala nabo babeere nga bayimirizaawo esswala amaka gaffe kakasa bwe nabo bakikoze Allah subhanahu wa ta'ala amaka gaffe ajja kubeera nga agateeka mukisa bwana Kasekende bwe tuba tuzoba ku Pal FM twateekawo promotion nti omuntu yenna bw'oba ng'olumiza obulwadde bwa ulcers olunaku lwa Lwakubiri na Lwakusatu twateekawo promotion ya $5,000 yenna otabaniza obulwadde bwa ulcers okusaawa wenna beera wanotinga enamba zadde esimu inshallah obeere ng'oteekako ssente $5,000 ogenda kufuna eddagala lya ulcers mwotwalira n'omukebe gwa kaawa wamu n'akadala k'amannyo ke bayita dental solution tusaba beera ng'onotinga enamba yaffe inshallah obeere ng'obuukinga billahi ta'ala enamba koyita eri 0703 56 69 23 0703 56 69 23 teekako $5,000 inshallah tubeere nga tukusindikira package ya ulcers era mulimu omukebe gwa kaawa nga bwe tugamba wamu n'akadagala k'amannyo ka dental solution ku $5,000 gyokka inshallah ta'ala abaana bali mu luwummula tubeere nga tubagulira package eno ya ulcers wamu n'abantu bonna abalumizibwa amannyo teekako $5,000 inshallah tubeere nga tukusindika eddagala wawe n'oba ng'oli Mbarara oli Masaka oba oli Arua eddagala inshallah ogenda kubeera nga likutuukako inshallah ta'ala delivery twagamba wabeera inshallah ta'ala teeka $5,000 obeere ng'ofuna package ya ulcers buli kika kya ulcers zonna gastric ulcers peptic ulcers buli kika kya ulcers zonna inshallah eddagala lino nga bwe tugamba lijja kubeera nga likuyamba billahi ta'ala professor okere naye mbadde nsaba obeere mulamusa eddagala inshallah ta'ala natulabe omuteesesi wa program kyagenda okubeera nga atutegeeza kyagenda okubeera nga tusoyasoya billahi ta'ala nange kanamusire kubatuuliza ab'omuliza aba radio 107.9 Pal FM ekkola ly'omuntu wa bulijjo badde mwasuze mutya tubibaza emirimu ate abalwadde namwe abakoseddwa mu ngeri emu oba endala twongera okubasaasira ife aba Star Life Herbal Clinic abajjanjabisa obutonde abajjanjabisa eddagala ly'ekiwalabu nga maka gaffe amakulu ye Kibibi Gombe stage wano mu paaka empya awo no tusinziira okusaasaanira eggwanga lyonna ate n'ensi yonna nga tuyita mu nkola eyitibwa delivery okuleetera eddagala wooli tubalamusa n'ekiramusa ekitukuvu nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Mukulu Kasekende sebe muli mutya tuli bulungi Dr. sebe abantu bakusiima olw'empeereza lunaku lwakubiri Star Life Herbal Clinic tuba tukomyewo ku muzindalo gwa radio yo ate ne package yaffe ennene promotion gye twateekawo ey'okulaba nga tugoba endwadde mu maka gaffe nga mwe muli obulwadde obwa ulcers bwazuulibwa nti ate bwe mu ku ndwadde ezisinze okutawaanya abantu baffe abantu bajjukiza nti twateekawo enkola mwe twayita okubaddiza okulaba nti tusaanyawo obulwadde obwo nga tubawa dose eya ulcers ku $5,000 gyokka nga dose eyo erimu omukebe omunene ddala ogwa stopper extra erimu ecupa eya clear liquid ne red blood solution ate era mu kunoonyereza twazuula nti ate n'amannyo gasumbuye nnyo abantu era twabawongerako omukebe omunene ddala ogwa dental solution ate ne tuteekako n'omukebe guno ogwa kaawa kubanga ono kaawa si kaawa bukaawa nga wuli ekigambo kaawa wabula ddagala lyennyini erizuukisa abasirikale b'omubiri eddagala lyennyini lijjamu obukyafu mu mubiri obutwa mu mubiri kuba ebimu ku bireeta endwadde mu maka bwe bunafu mu basirikale ab'omubiri immunity abantu ne tuyisanga nti tebagwebwako ndwadde so olunaku lwa leero kwata $5,000 gyokka obeere nga ogiteeka ku ssimu yaffe eya booking essimu eyeri 0703 56 69 23 essimu eyereeta amannya Mulumba Abdul Wahab olunaku lwakubiri lwatolese manyaago sooka oddamu weetegereza oluusi wabaawo ensobi gy'oba okozeemu oli twagamba 0703 ate ye n'ateekawo 5 essimu eri 0703 56 69 23 bw'oba oyambisiza agent oddamu n'otukubirako n'otugaa nti nze gundi ndi gindi mbasindikidde eddagala
njagala doozi ya ulcers tugenda kubeera nga tugikuleetera wooli wetyo twogera mu kuba sekende ku bwereere naye nga tulina ebintu bingi bye tukolako mu Star Life Herbal Clinic omuli obulwadde bwa infection eddagala lyaffe erya viral cure weeriri omuntu nga infection yakulemerako ofuuyisa obalagalwa ofuuyisa kumukumu omuli eddagala lyaffe erya stop extra sweeper liquid ne diabetes liquid okuyambako bakadde baffe batabanyizibwa obulwadde bwa pressure bukuleetedde ekifu ku maaso kamunguluze omuliro buli kaseera ofuuyisa enkalamata tugamba jangu tukuwa eddagala ly'okuyambako okuweweeza ku bulwadde bwa sukaali ne pressure. Ezo endwadde ezireeta ebintu bingi zoonoona ebintu bingi nga mwe mulina obunafu mu nteekateeka ey'ekintu ekikulu. Ensonga twakolayo power form, power booster ne kaswiti kaffe kano akanuunibwa ate okuyambako okuzzaamu embavu eri obulamu bw'omusajja oyo aba teyeesobola aba yenyooma ate nga n'omukyala era nawe mu nteekateeka y'emu twakolera eddagala omuli buswiti obw'omukyala bw'onuuna omuli ladies solution okola nti omukyala naye asomoozeddwa mu ngeri emu oba endala ate naye ayambibwa. Twakutegeeza nti tetugaba luzaalo tetugaba mikisa wabula wabaawo eddagala lyetukuwa okugyawo emiziziko egyo egiyinza okulemesa okufuna olubuto egiyinza okulemesa obutagenda mu nnaku zo ng'omukyala bulungi eziyinza kuyambako nti enseke zazibikira nina ebigalanga nina ebizimba eddagala lye baliyita chronic cure. So bwe olaba nti embeera tekutambulira bulungi zadde liganye jangu twongere okusala amagezi tubeere ntubaako kye tukuwa. Omuntu alina omugejjo twakutegeeza si mulungi gujja kuviirako endwadde omuli pressure omuli sukaali omuli endwadde ezitawaanya emisuwa cardiovascular diseases. So jangu tukuwe super cleanser ayokya amasavu agamabi atereeza omusaayi n'emisuwa. Ekyo kiyinza n'okuviirako okufuna okusannyalala n'okufuna kamunguluze omutwe gukwewuuba ye abantu bagana naabusi zintawaanya naabusi zinnuma omugongo gunnuma amagumba gannuma ebigere mpulira obulumi paka eno wansi mu kisinziiro jangu tujja kuwa eddagala laffe omuli ne cypress formula tulikola mu kakomera okulaba nti lijjamu obukyafu n'obutwa mu mubiri gw'omuntu. Tulina amajaani gaffe aga super cleanser twasomesa nti makulu nnyo ku ndwadde ezo ez'ekiwanga omuli sinusitis omuli allergy omukuba athema ebyo byonna bika bya allergy nziira bwe mbeera mu nfuufu bwasamponyiriza kawo konna senyiga nkwatirawo twakutegeeza nti jangu tukuwa eddagala erijja okuba nga likuyambako. Tubajjukiza nti Star Life Herbal Clinic tuli ku Kibibi Gombe stage mu paaka empya ng'omuntu atwetaaze ayinza okuyita ku simu yaffe esingira ddala okuba ennyangu eya 0758 333 666. Tulina enteekateeka eyambako abavubuka abasoomozebwa mu ngeri ezitali zimu abalina embalabe abalina akaswa akabi abalina ebiguuna oluwumu tulina oyiro tulina sabbuuni bye tukola okuva mu miti okulaba nti ebyo byonna biyambako abantu baffe okuwangaala mu mbeera ennungi. Omuntu alina enkovu omuntu alina ensundo tulina eddagala erisobola okuziwukya ne zivaako mu nnaku bunaku embeera eyo nebeera nti nkweyagaza. Obulwadde obwa aniya twabutunuulira ne tugamba nti aniya si kirungi kubeera naye jangu tujja kuba nga tukuwa eddagala erikuyambako. Abalina ensundo mu bifo ebyo ebyekyama wafulumirwa omuntu ng'emisuwa gyazimba olina obulwadde bayita hemorrhoids oba olina pile bw'ogenda okufuluma okugirako omusaayi bw'ogenda okufuluma obulumi bungi jangu tujja kuba nga tukuwa eddagala erijja okuba nga likuyambako. Hello. So mbalamusizaako naffe bwetusibu dokita mbadde ntaddeko ssente ku simu. Otaddeko ssente? Ssebo. Mannya ki? Wangi? Mannya ki? Muzamiru ssebo. Muzamiru. Zituuse ssebo. Zituuse ssebo. Kaakati kyembuuza eso leero ndabyeko ebyo ku mawulire nga bagamba ku kibuga beekalakasa leero mwakoze. Star Life Herbal Clinic tuli baggule okuva ku lunaku olw'Emmande paka ku lunaku olw'Omukaaga ssaawa 12 ez'okumakya paka ssaawa emu ey'olunaku olw'akawungezi era nga n'olunaku olwaleero olunaku olwaleero obuweereza naye nga olunaku olwaleero Star Life Herbal Clinic tuli baggule ekizimbe kya Freeman kiggule era wonabaawo enkyukakyuka endala era tujja kwongera okubategeeza naye naddala enkola yaffe ya delivery era yo esigalawo wadde ekizimbe kiggale delivery yo eba egenda mu maaso. Essimu ya delivery gikwate eri 0758 333
666. Soka tufunye eddanduuzo nno. Hello. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Sheikh Bulumba. Sebo ni musanyufu nnyo. Sebo ono afande mpima. Afande mpima. Alhamdulillah. Kasekende akuulye Sebo afande. Bukulu Kasekende. Sebo. Njogera mazima Sebo za Katonda mujulizi wange. Sebo. Abasajja abo bamponyeza kihaniya. Alhamdulillah. Ekyokubiri. Sebo afande. Sebo laba neggulu nalidde ku ttooke n'ennyama. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Dokta, okutereezaamu akatono, Allah yamuwonyezza siifa wabula Allah yasiza kuffe n'abeera ng'awona wabula siifa bamuwonyezza. Dokita ndaba akadde kagenze otusiibudde twagala n'abaana abakomyewo mu luwummula Star Life abekengeri gye bakwatamu abaana batandise okukomawo mu luwummula. Bali waka nga mmwe aba Star Life Habo Clinic ndwadde ki ze mutunuulya ennyuba ze mujjanjaba naddala ku baana? Tuyanzenge abaana batandise okukomawo ewaka ate oluusi nekiraliikirizaamu abazadde nti ate kigenda kwongera sente zisaasaanyizibwa olunaku mu byokulya. Kakati tugamba nti ate mukisa gw'ofunye gwe ng'omuzadde ate okubeerako n'omwana wo okutunuulira obulamu bw'azaayitamu naddala kubikwatagana ku byobulamu. Abantu bakompe badde sabo tukwate oyekayika. Sebo nyabo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Asomtano za sekta ne professor. Mbadde wano wakuza programu yammwe. Naye mbadde ntaddeko emitwalo 10 wa promotion gye mwagambye ndi njagala ddagala outstars ngugye maama ne taata emitwalo 10 buli package kino. Omujanati kajimu? Yes, tuzirabe nyabo tuzirabe. Kale sebo. Sheeka yasomesa wano abaana okulabirira bazadde baabwe bize byengera sebera bitandise okuvaayo. Bane abazadde makuutira ekisookera ddala okwogera n'abaana counseling naye nnoteekawo omukwano omwana twagala abeere nti akuwa ekitiibwa naye nga bitakutya nti asobola okubuulira ekyama. Abaana bangi bazze ne infections asiibwa naye nga atyo kyogera. So obulwadde obwo bw'okusiibwa abaana bazze nabo obwa infection tulina eddagala lyaffe eryavayo kiwa kiwali teeseteese dda okujjanjaba abaana abo abazze nga basiiyibwa n'okubundula. Abaana bangi bazze nga bafunye endwadde ez'amawuggwe omuli allergies ezo olw'okukeera ennyo mu mpewo mu nteekateeka ey'okukeera okusoma. Ensoba kitugamba nti omwana ayambale esweta afune ekigoye asibe mu bulago. Kati bangi bazze nga bafunyemu okusoomoozebwa. Omwana aziira akuba emyasi bw'assa muli owuliramu akakaaba. Tulina eddagala lyaffe litwakoze ate okujjanjaba abaana abo abazze n'endwadde ezo ez'ekiwanga ssenyigaaganya okuwona abakuba emyasi abaziira byonna tulabitaddeyo mu Star Life Habo Clinic. Tulina eddagala erijjanjaba kye bayita olubuto ebitundu byonna kyenkana biri mu lubuto. Oluusi omwana bava ku ssomero n'akomawo waka waba oluusi okukyusakyusamuko mu byokulya byaludde okulyako abamu embuto ne zitandikirawo okukaaba okubaluma okutokota embiro okwesiba n'atafuluma. Tuga nti abaana mbali tetubiri nga tubawa eddagala ate erikwatagana n'olubuto nga tuzeeyo okwogera ku infections eri abazze nga ali n'olususu lwakyuse oba lwakyusa endabika olw'amazzi omwana gy'abadde asomera kitundu kimazzi kyagaliyo okusinziira ku pH ey'ekitundu eyo omwana asanga nti olususu lwakyankalana lwafuukuuka lulinga lwa kikere. Abaana mbali tetubawe oyiro waffe atereeza olususu tubawe sabbuuni waffe atereeza olususu. Abavubuka abo oluusi embalabe zijja ne zibakuba ne zibayiwako nnyo oli neyeekyawa nga tayagala nakulabika mu bantu. Ebyo natubikolako mu Star Life Habo Clinic. Emitwe emiteezi omwana yagala nti omutwe gunumidde ku ssomero bukyanganzirayo eddagala eryo likola ku mutwe omuteezi. Tulina eddagala likola ku kufuuyisa ku buliri kubanga twagamba nti oluusi bulwadde omwana bw'asukka myaka nga 7 ng'akabonero ako kakyajja wabaawo ensonga ekaleeta jangu tugirondooleko omwana wo tubeere nti tumuwa eddagala. Tulina ebintu bingi bye tukola mu Star Life Habo Clinic naddala ku nteekateeka eri abaana n'omuli nabo abaana ab'obuwala ate abalumizibwa ennyo mu nnaku zaabwe nga bw'agenda mu nnaku ze bambi tasobola na kusoma alumizibwa nnyo. Akadde kagenze naye tubaga nti mutuleetera abaana abo mu kaseera kano aka holiday ne baya weeks 2 oba wiiki emu oba weeks 3 tugenda nga tubakolako enteekateeka ennungi counseling tubasibirira entanda okulaba nti obulamu butambula bulungi. Abadde b'ekibuli olunaku olw'okulu batandise okubera abantu beebaza Allah abeere nga akkiriza omulimu gwo.
Okay, katongero bajjukiza nti Star Life Herbal Clinic tusangibwa mu kibuga Kampala mu paaka empya wokka. Ku stage emmotoka ezigenda Gombe ozitikkira. Twagamba nti Gombe tulina enteekateeka okulaba nti ate tujja kuteekayo eddwaliro. Tetunnatuukayo byonna bikyali mu bbago erikyaliko edduwa sheeke zakyasindika okulaba nga Mungu atukkiriza. Mujje Kampala ku Freeman mu paaka empya. Musomi wa dduwa. Si musomi wa dduwa wannaye. Ka package ako budde butuweddeko. Package yaffe olunaku olwokubiri weeri emitwalo 5 gyokka. Funa doozi ya ulcers nga mulimu omukebe gwa dental solution eddagala ly'amannyo nga mulimu omukebe ogwa kaawa emitwalo 5 gyokka olunaku olwaleero. Bookinga ku ssimu eya 0703 56 23 Mulumba Abdul Wahab ge mannya goyino kakasa nti ogalaba. Ayagala delivery kuba ku 0758 333 mukaaga ife aba Star Life Herbal Clinic ku Kibibi Gombe Dr. Inode nyingi zetukola kuna yakadde inshallah olunaku lwenkya tujja okubeera nga twongera okubeera nga tusikonako inshallah. Allah wanaba atwadde obusobozi. Mbale Dr. Abdullah Mulumba wa Dr. Kizito okuva mu Star Life Herbal Clinic wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muzikwa na ogera kitwana mu musango ka second Francis Casfrat Gegange agocha kusatu gegaje tovao. White Star Magic Premium ye sabuni w'obuwunga omupya ajjudde ebirungo eby'enjawulo okuva mu Bidco. Onayongera ku byawunsa bya mukyala wo. Gula White Star Magic w'obuwunga okuva ku dduka erikuli okumpi oba supermarket. Wulira ekyamagero ekikuma engoye zo nga nnyonjo nnyo olunaku lwonna. Sibyangu Diary Supply Limited ge matagoka golina okuwa abaana bo ne famire yo yonna gasingane mu bitundu ebyenjawulo mu ggwanga ku dipo ya Fenkulu Makai Road Natete Masanafu Diary okumpi ne Church Mperere